Yes, PROJOURN Media ate mwetulio eggwanga eri America lyeyongedde ne likkaatiriza ensonga eri okulekerawo okuwa Uganda obuyambi naddala mu nsonga ez'ekirwadde ekya mukenenya. Mu mbeera eyo abamerica bano bataddewo ate akazito ne bagamba nti tibabulwa nga bwe twamugamba ne yeetantala ate mwetu etteeka eryo ery'abasiyazi oba ba homosexuals ne bamala baliyisa tetugenda kuddamu sindika eyo buyambi bwa ARVs oba amakerenda ago agagezaako okuziyisa kukawuka ka mukenenya. Era mu mbeera eyo essaawa zino bannayuganda abalina mukenenya nabo babadde ku bunkenke olw'ensonga nti ate amakerenda gano ge gareplacinga ekirwadde kino gezaako okifufuggaza obusungu bwe kyalina. Ffenna twalabanga siliimu, oli siliimu eyali omukambwe, omuntu avaako n'enviiri, omuntu yenna kwegamba omuntu yenna akogga afuna dayoriya, ebintu byali nga bingi ate mutu ebyalinga ku siliimu ono. Naye kasita baleeta amakerenda aga ARVs agaweweza ate mutu ennaku zino oyinza n'osanga omuntu nga tosobola namulowoleza nti ayina akalwadde kano. So mu mbeera eyo bannayuganda nabo bavuddeyo ne beegayirira gavumenti egezeeko okuteesa byonna byeteesa naye nga ebafevaringa abayina akalwadde kano aka mukenenya. Naye etteeka ly'ebisiyaga lyoti wabula limutuddemu buli wakyukira ate mwatu buli wamu buli wakyukira wonna amawulire gamutunuulidde ki kyagenda okuzzaako. Naye nga naawe osobola otuwa endowoozayo, woba gwe ali mu ntebe eyo oyinza kukola ki? PROJOURN Media.